kubanga wali wekisera we nali nvudde ne kumulamwa nga ntandise n'oyimba ennyimba ezitategeerekeka kati nga luyimba lwe nasembayo okukola bali baluyita ku sikaati I don't know oba walulaba baluyita ku sikaati nti onoonyayo kyeyo ku sikaati yange ku sikaati oba kitegeera then waliwo n'oluyimba lwe nayimbako ne Bafana bali baluyitaani nga luli awo lulimu ebintu ntu nga lulinga okuwemula nga lulimu akukyala okuwemula nejjusa tezina nakyeza nnyamba oba okitegeera kati nali ntandise n'okuva ku kikumulamwa kuba kati olimba nga kasengejja n'ezo obadde nga wa ennyimba ezo n'abalokole bazikozesa n'abasiraamu bazikozesa because ku mikolo because za bufumbo za mulaavu za yuno kwagala oba okitegeera so for business purposes and for my audience eyo audience eyo mbeera neetaaga okukola ennyimba ezo because abantu bamanyirira yeeyo naye nga my main thing is going to be gospel music tewali olwo oluyimba lwe nayimba ne Bafana first of all omuntu eyali ebiseera ebyo nga amanaginga nali muwadde trial period yeyampa idea eyo nangamba collaborate with Bafana biki ne tukola ne stunt mu studio twali wa crouch nagamba okupushing oluyimba tukole stunt mbumbere nga nywedde enjaga ngudde eri munaine nefuna nywe enjaga era ne bw'obinoonya kati gyebiri ku gondi munnange nga ngweri mbu bampujja it did me so bad abantu ne bagamba Maureen buli gyanywa enjaga naye saakirowooza essaawa eyo nga ye yapushinga ne but the reputation is mine nsiibyo bulungi muli mutya banange happy birthday thank you so much mukama mulungi mpezezza omwaka omulala gwe sijja kwogera owezezza egy'obutemeka oba egy'obukulu naawe okimanya emyaka tebajogera njajogera ate abantu bakaya ne bagambe oyo omukazi yayimbanga nga ndi mu P7 kyogamba ayina emyaka 29 nedda simanyi oba njogedde sigenda jogera naye ngaoli ku third floor second fourth ndi ku third awo awasemberera awo sijja kwewakana amasatu agasemberera eyo for real tugifaanana ofaanana sweet 8 munaye ndowooza kisa kya mukama abataagala kwogera myaka gyabwe oba abakweka emyaka gyabwe naddala abali mu limelight oyinza nze ndowooza si kirungi kubanga katonda aba akuwadde obulamu ena kye twagala buwangaazi tusobole okukola bye twagala tusobole okukola ebirungi ku nsi tusobole okubaako n'omugaso gwe tugasa ovuki tosobola bikola ng'okyali muto emyaka gyo giraga nti katonda akufavorinze okubeera ku nsi simanyi gye kyava nti obuto you can be beautiful ng'oli mukulu era osobola okuba nga era okyali talented naye munaye simanyi naye n'abasajja munaye bakweka emyaka kibi weyanza mungu byakutuusizaako kwegya emyaka gyo 3 gy'otayagala 3 egyo nebaza katonda bintu bingi kubanga nze nakula sirina maama maama wange yagenda ndi muto nyonyo kaana kato ddala naafa so kati first of all ekyo kyokka nkyebaliza katonda nebaza nti ndi mulamu siri mulalu siri mukomera ama celebrity ama household name nina abaana babiri nina abaana babiri kubanga sijjaga nti nina bingi nnyo but bye nnina mbyebaliza katonda bw'oyogedde ku baana tetuwulidde ng'oyogera ku taata ate kakati ombuuziza bye neebaliza nze sirina mwami right now naye nga nzikiriza omwaka guno ngenda kugufuna ali mu pipeline waali
alina bisaanyizo ki ebiyinza okuvaayo sawa yogana omulangi ali mu kukkiriza pipeline taliiwo like mu buliwo naye omanyi okukkiriza kulaba ebitaliiwo ng'ebiriwo Idilman wo wandyetaza Idilman okusookera ddala alina okuba ng'ayagala Katonda kubanze ndi mulokole ayagala Katonda amanya omuntu aba ebintu by'omwoyo ate ng'alina ku ssente saagala kubeera mu bwavu gamba nze nakoowa ennaku saagala musajja mwavu mugobye then of course njagala omusajja nga muwanvuyirivu ate nga muddugavu musajja omuddugavu aba musajja ddala kakala akakaddugavu ako si kali akengulu akakataketaka akalungi ate saagala musajja mweru abantu balina kuba baddugavu ye kala ya Katonda eyo gye yatuwa yeeyo kabanyumunguzeemu nga bw'olaba GMO genetically modified tewali kyebankola by the way nze nali omuto nali njagala nnyo abacyotala era nabeeranga ne ba boyfriend abacyotalacyotala ababeeru naye munaye tests zikyuka ng'okuze yonna kati ndi mukazi mukulu manyi kye njagala era nze omusajja omuddugavu ankolera okumanya obadde ludda waawo music tetulabayo kapya bagamambo babaloga nnyo munaye osanga naye ate kati nze kati ate tewakyasobola kati yasalawo nti I'm doing a comeback lwakuba kati bwe nkomawo ngenda kukola gospel ate nno munaye ombuuzizi oluyimba lwange I think my second last song lwe nakola baali baluyita obaddengawa yeah naye nga mbadde like you know these days I think kugamba anyway waliwo kali trend ya setting but these days oba mu music wa ire nti olina okubeera buli seera ng'ofulumya ennyimba nze sibisobola first of all abantu I think ababikola bali nnyo into competitiveness nti balina gwa competinga naye alina point to prove things like that naye kakati ffe tuli ba mirembe nze ndi wa mirembe you know so really nafunamu of course nze kyasooka okunzijjamu music oba kale okumpummuzaamu si kunzijjamu ekyasinga okumpummuzaamu nti management yakwegamba you know and music si mwangu nga tolina management so naye kyekyo basically I've been na last releasinga mu lockdown actually I released the song awe baatuteerateera mukaawo yeah naye nga I'll come back very soon actually this year I promise you okay tugambe ogenda kola transition to gospel yes ngenda kola transition to gospel I think those and ekyo kye natonderwa nga nze I sound better njagala kukola kati ku myaka gyange gye ntuuseeko I think njagala nkole ekintu ekibaako ne kikikyusa ku bulamu bw'omuntu you know ekikyusa ku bulamu bw'omuntu ennyimba ezo eziwonya emitima eziryowa omwoyo n'okutendereza omutonzi kubanga kati eriri ebbanga lyonna ery'obulamu bwange mbadde nkola byange bisanyusa bantu kukyakala biki naye kakati n'otuuka ekiseera n'okola kino okyusa kubanga gy'ogenderera eyo mu myaka oba olina okwetegeka oba okitegeera okubangulwa so you know nze n'ekirala by the way kwegamba bwe ntunulamu back siri muntu nnyo wa byabiduula kwegamba era I've never felt comfortable in the limelight nga bwe nnali oba kwegamba first of all ndi muntu wa like bamuyita introvert I'm so introverted ate ekyokubiri siri muntu nnyo wa biduula era nze nalinga mukyakaze wa season nga sinnalokoka nga nkyakala seasons naye kati ng'obulamu obwo si bufiringe era nga nze mirundi ki gyonsanga mu bantu
like none. In fact, nze ngabantu baga more innovative, more innovative. Because nze njagala nnyo ebintu ebiri ebye yeah, kind of like njagala nnyo ebintu ebityo era nga by the way just okwongeroka njagala kubeera nga nkyakola ennyimba z'omukwano for weddings oba okitegeera kubanga waliwo ekiseera we nali nvudde ne ku mulamwa nga ntandise n'oyimba ennyimba ezitategeerekeka kati nga luyimba lwe nasembayo okukola bali baluyita ku sikaati I don't know oba walulaba baluyita ku sikaati nti onoonyayo kyeyo ku sikaati yange ku sikaati oba okitegeera then waliwo n'oluyimba lwe nayimbako ne Bafana bali baluyitaani nga luli awo lulimu ebintu ntu nga lulinga okuwemula you know nga lulimu akukyala okuwemula nejjusa tezina nakyeza nnyamba oba okitegeera kati nali ntandise n'okuva ku kikumulamwa kuba kati olimba nga kasengejja n'ezo obadde ngawa ennyimba ezo n'abalokole bazikozesa n'abasiraamu bazikozesa because ku mikolo because za bufumbo za mulavu za you know kwagala oba okitegeera so for business purposes and for my audience eyo audience eyo mbeera neetaaga okukola ennyimba ezo because abantu bamanyirira yeeyo naye nga my main thing is going to be gospel music yes tewali olwo oluyimba lwe nayimba ne Bafana first of all omuntu eyali ebiseera ebyo nga amanaginga nali muwadde trial period ye yampa idea eyo nangamba collaborate with Bafana bichi ne tukola ne stunt mu studio twali wa crutch nagamba pushing olimba tukole stunt mbumberenga nywedde njagangu deri munayine nefuna nywe njaga era ne bwobinonya kati je biri kugondi munange ngangu eri mbubampujja bampujja it did me so bad abantu nagamba morini buli janyu enjaga ne sachiroze sawe yunga ye ya pushing ne but the reputation is mine oba okitegeera kwegamba byebyebimutu ebimu ebiri mu secular music kwegamba ebikooyo oba ne bikunyuunyunta ne bikwononera reputation kuba ebimu obikola toyagala but because you want to push the music n'obeera ng'oyina okubikola naye oyina abaana ne bw'oba tonnazaala ojja kuzaala oyina abazadde oyina ekika you get so nejjusa nnyo nagenda ku internet nengamba what did I do naye nga wamaze kuyitawo kitime morina anywa enjaga n'otuuka n'okugwa eri omuntu omukulu omuntu obuvunaanyizibwa because even then I had a child oba okitegeera ngejjusa kati ne ku sikaati kwegandagenda ne mpuliriza ku sikaati like oyambaddewo tewali n'azisaba okumanya sizoni n'okukola okumanya tezangasa tewali yali ansabye nakuziyimba anywhere that's how bad it is ate nga zino ez'omukwano abantu bazifa bazifa kati nga bw'olaba Rema doesn't she sing her beautiful songs yali awemuddeko no but don't people love them like mad they do you know so like nedda nze jjusa gospel ya kuinspiring zo kuingira gospel music or something nakulira mu church nakulira wa Pastor Robert Kayanja era nga nyimba gye nava ne ndyoka ngenda mu Tusker Project Fame ne mbeera mu ezo competitions era abantu mwe bamanyira when I came back home after the competitions nasanga nfunye fan base wano then now ne ndyoka ngenda mu Fusion Band ne nkola the very first song I did ne Luhitinga kati my background is gospel nali ninga wabye okukitegeera so nzirayo mu misingi gyange back to my roots na tewali nti no waliwo omuntu inspiring nze just nze manya ekyo kye nina okukola badde bikugenda maaso ma federation ebimbi badde ngobira mbimanyi nnyo era mbiraba nali registered mu UMA naye ate ne ku group ya gundi njina na wane federation ya Kenzo group mwendi but I don't even, I'm not like registered simanyi na nengenda ko ne mwezo meetings nga sibitegeera bulungi
Nsagala nnyo kweyunga ku kintu kye simanyi misinji gyakyo nawa. So sinzaga nti ngo wano oba wano. But at least nti nkimanyi nti Uma they've tried. Then ti okubeera nga waliwo bode eyo for the years. Ate nze ndi ne mu Artists Union oba ogimanyi agikulembera ye Anita Sserwagi. Nze ndi ku kakiiko NEC. Era nze nkiikirira Western Uganda musically. Kati union yo ye ino okubeera nga umbrella. Oba okitegeera. Naye, you know, tebagitegeera oba baali mu gitegeera naye nga yeyinza okulwanirira artist mu mateeka ga as in the law legally nga tetukoze byaffe ngaffe as in the law nti era kimanyibwa mu nsi yonna nti unions ze zikiikirira abakozi kakati unless unfortunately tuli mu informal sector for our music. Oba okitegeera kyova olaba nti kati tebakitegeera omanyi kwegamba omanyi tuli disorganized one Uganda naye unions all over the world are recognized era n'ebweru you have to be part of a union olina bingi nnyo by'osobola okwachivinga ng'oli mu union kati kyatulemu otegeera wano era twagezaako okurekruta tulina aba members bangi by the way bababiri eba nabona basimakula gye bali you know but bali mu kitegeera and also knowing nti abantu buli omu alina perspective ye, buli omu ayagala obukulu, buli omu ayagala okuba nti nalina kyagize, kyali ne bebe kulu mwali, you know. You know, but nze mwendi, and njagala nnyo okulaba nga tuli organized, kubanga Katonda yatuwa kino ekirabo, ate era ekirabo kyo oba ekintu kyo ky'okola, ky'olina okulyako, you know. But sitegeera lwaki tebasobola kukwatagana, I don't understand how omanyira nti waliwo ensonga emabega you know waliwo ekitali kitufu otherwise kyandibadde nti kyandibadde ngeri gye kiri nti kigasa buli omu kyandibadde kyangu you know but if there is anything political behind it oba any other ulterior motive oba nga waliwo kye basetting eyo emabega that is kyovola nti oba abantu abamu tebaagala kwegata so that they can also have a share of it. Maliriza muyimbi kyo wa gospel gwe wegomba gwe looking up to n'ogamba omuntu ono bananga nyimbira owe Uganda nayagala dokola kolabo ne Musomba Bugembe okusingira ddala gwe nayagala ennyo you know era naye ate kati waliwo omuntu an challenging ennyo era gwe not just challenging era ampa nnyo omukisa buli gwe muwuliriza era bwe kiba in fact kimanyi nakumanya olinga ali mmwoyo kuba mbadde nzija nyimba oluyimba lwe engeri gy'eri birthday yange leero by the way nga bwe twagambye nga ngebaza Katonda ye Justin Nabosa. Okay. Yes. Oyagala, singa kisoboka mfune collaboration njogera naye I see her once in a while naye alabika si muntu wa kolabo of course okujjako zirize yakola ne Pastor Bugembe kuba gye yakulira simanyi how to approach it naye nga ya akatale keka akatale keka just nze nkule nkubiriza abayimbi okubeera obumu then njagala n'okwebaza abafanzi bange up to today omanyi bambi bafanzi they are very loyal kyewuunyisa nti none bwe baate bakulaba tofulumya music they are still searching for you bakwagala bakunoonya morini kibuliwo obasanga ekyo nkyebaliza nnyo nnyo mukama you know okubeera ng'abantu ba recognizing a gift yo Katonda gye yakuwa you know n'ekirala banange nkubiriza abayimbi okwambala obulungi kwambala obulungi n'okweyisa obulungi tuleme gamba nti profession yaffe ya buseegu oba okitegeera ekirabo kyafuuka buki buseegu oba okitegeera kuba bambi kati emigigi emito egijja kifaananyi kye tugiwa you know tugiwa nti okubeera mu mugendo olina okweyambula olina okukola oba okitegeera so mbakubiriza tubeere exemplary role models naddala abakyala kubanga tuli bamaama naffe tujabeera n'abaana baffe naye tubeere decent ekintu kyaffe tukiweesa ekitiibwa yes.